Pour nourrir ses effectifs, la coalition RDF M23 recrute par tous les moyens. En plus de la ruse, il y a de jeunes qui témoignent avoir été pris par force. Avec leur dotation du M23, ils sont présentés ici par le lieutenant-colonel Njike Kaiko Guillaume, porte-parole de l'armée au Nord-Kivu, ce 3 avril 2023, à Goma. Et aujourd'hui, nous avons tenu à vous présenter des jeunes qui ont été recrutés, n'est-ce pas, par le M23 et leurs parrains de l'armée rwandaise. Ils les ont formés à Tianzo. Finalement, c'est des jeunes gens que vous voyez ici, vous voyez la tenue, qu'elle est bel et bien, la tenue de M23, se sont décidés de revenir à la raison. Eh bien, pourquoi? Ils vont vous le dire. Eh bien, mais du moins, ils sont passés aux aveux pour dire que, au regard de tout ce qu'ils ont eu là-bas comme traitement, mais aussi au regard des promesses fallacieuses, ils se sont rendus compte que le M23 est un mouvement sans lendemain et qu'il était encore trop tôt pour eux de revenir à la raison. Donc, c'est comme des enfants prodigues. Jérémy Luanda Kamala et Emmanuel Katirissa, jeunes de Masisi, recrutés à Rusayo, se sont soustraits du mouvement à partir de Kichanga où ils ont été déployés selon leur propre témoignage. M23 na tokamata ina tuveva kumbe naye ni politique yake tu iko sali kwa chakula makuta yete na kufika kula katutoroka katuacha kula wakati yenyewe tumeangalia na sie vinatushinda na sie tumetoroka ni tumeshafika Kichanga njoo kwa sasa kama tuko ku gouvernement. Njoo tunataka guvernema, ayo peke njoo yaamue kama ni kutuua, kama watatufanyizia ye wanataka, lakini ni hatuko tena kuvale waadui, ye valikuwa walishaka tube. Face à cette situation, le porte-parole de l'armée au nord qui vous prévient le jeune, compte à la malice de l'ennemi. La jeunesse, surtout la jeunesse de notre province, doit être très prudente, de manière à ne pas... Nkwaniriza na tegwe mukwano gwaffe atugoberera iranga nkujukiza nti subscribe. Updates okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo, Eastern Congo, ng'okulwanagana kukyagenda maaso mu ggwanga lino erya DRC. Chief of General Staff of FADAC, nga ye General Christian Tshiwewe, emirimu gye mu Eastern Democratic Republic of Congo, North Kivu, kigambibwa nti jawedde era omukulu ono azeeyo mu kibuga Kinshasa. Wabula omukulu ono nga tanaba kuddayo mu kibuga kino ekya Kinshasa, yasoose kubanga akyalirako kuba jasi aba DRC, abajasi aba FADAC abafuna ebisago mu lutalo luno lw'okulwanyisa abayeekera aba M23. Era kigambibwa nti yasoose n'akola ne meeting n'asisinkana operation coordinators n'asisinkana n'abalala ab'enjawulo mu magye gano aga FADAC. Ng'okulwanagana kuno kukyagenda maaso Eastern DRC, abamu ku bayeekera aba M23 abawambibwa amagye gano aga FADAC abavuddeyo ne babaako kye boogera ku nsonga ez'abanaabwe. Abakulu bano abavubuka abato nga bano beegatta ku kibinja ky'abayeekera aba M23 bavuddeyo ne bagamba nti babagamba balwanyise gavumenti ya President Felix Tshisekedi era bano balwana okujjako gavumenti eno. Abayeekera bano aba M23 kigambibwa nti bawambibwa amagye gano aga FADAC. Lieutenant Colonel NDGK Kaiko Girome ono nga yakulira ekibinja ky'amagye aga FADAC mu North Kivu Province avuddeyo n'annyonnyola ng'agamba nti bawamba bano abayeekera ne babajjako n'emmundu zaabwe era nga bano be bamu ku bayeekera aba M23. Ng'okulwanagana kukyagenda maaso Eastern DRC olunaku olw'eggulo abayeekera ba M23 bayingidde ekibuga Goma, ekintu ekyaleeseewo obunkenke mu ggwanga lino erya DRC naddala mu kibuga ekyo ekya Goma ng'abantu bangi namungi w'abantu enkumi n'enkumi z'abantu balabiseeko nga badduka mu kibuga kino ekya Goma nga bakifuluma abaana abato, bamaama, batata, abantu abakulu bonna nga basitulamu ebintu byabwe, emifaliso n'ebirala eby'enjawulo era abantu bano tebakyamanyi eka ne mu kibira. Ng'okulwanagana kuno kugenda maaso ate weekend ewedde okulwanagana kubadde kw'amaanyi mu kibuga ekya Sake era nga
abayekera ba M23 babadde bahagara kuwamba ekibuga kino kya Sake wabula abajasi aba FADAC awamu n'amagye aga SADC bayingidde ekibuga kino mu bungi ne bagemesa enteekateeka eno eyabayekera aba M23 okuwamba kino ekibuga kya Sake nga bwe twogerera okulanagana kuno kukyagenda maaso ddala mu Eastern Democratic Republic of Congo ng'abantu bali mu kutya ng'obunkenke bw'amaanyi nnyo ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Boba Nansi mu bibuga ebirala okuli Kinshasa byekalakaasizza weekend ewedde era balabiseeko nga bookya emmotoka za United Nations era ne beekalakaasa ne maaso ga embassy zaabwe ez'abazungu bano okuli embassy y'Amerika, embassy ya France ne embassy ya UK nga bavunaana okuba ng'ate batyoboola eddembe ly'obuntu bano abakulu beefuula nti bajja kuyamba Congo ate nga bo bennyini abali emabega w'ekittabantu ekigenda maaso mu Eastern Democratic Republic of Congo. Gabanansi mu Kinshasa bo bechaye da ne bagenda maso nokubanga bakola olulumba ku bumotoka eza UN ne motoka eza abamu ku banene mu government era nga bano bagamba nti bakoye okubanga bakibwa bubi nnyo. Abasambi b'omupiira nabo bagenze maso nokubanga bekalakaasanga nabo balagira ddala nti waliwo ekittabantu ekigenda maaso mu ggwanga lino erya DRC era kino bakikoze okulaga nti bali wamu n'abantu baabwe abali mu kuttibwa. Bannansi b'eggwanga erya DRC abawangalira amawanga ag'ebweru okuli United States nabo beekalakaasizza nga bano baalabadde balaga obutali bumativu nga ekittabantu kyeyongedde mu ggwanga lino erya DRC. Ebibinja by'abayeekera mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo nga we twogerera biri mu bibinja 2-6 era nga bino byonna biri mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Stay tuned. And don't forget to subscribe.